James Shoe Collection zi basangibwa wo ku shopping mall Ham Shopping Center block number S kwotwa ku block S gwe yingira wolaba eduka liliko S87 ya maduka ago galiko enambezo ogenda kubosangawo abanafe aba James Shoe Collection wali wansi olengera wo Swahili Rushania balina gwe banage ebyaddala mazima gali nti gwatanna bakulya kuluswania gwe bwoboli naje wali abikabeji kabeji bwoboli naje wali abikoke ebitawoma kati atefe tukukolera Rushania nga lulimu buli kikacha kye tuyita ekya local food emmere yaffe ya wano emmere erimu carbohydrates erimu nutrition nakyo ekirala kyoba omanya buli kikacha mmere kibeera ku Rushania ffe tusinga mu kibuga tusangebawo obuziga wolaba opposite shero hallelujah mujja kyulira kuluno ntandise ne adage kyoba abalakachi. Ladies and gentlemen, mukama yebazibwe. Choba alokose. Bible yegamba yekubo na mazima n'obulamu. Teri agenda kugenda eri mukama waffe Yesu nga tayise buye. Hallelujah. Mopeke pesandere prokosi katarara. Kati chove. Adage. Tulekera okumanyira Katonda. Ekiyisa sabale munansonyiwa. Chove. Jukira. Chobe the sinaba kutegera chichicha. Lwachi nesibyo kuchobe. Tisinaba kutegera buzibu chichobe bwalina. Lwachi. Chobe nye wavako ya tugamba. Ye nga chobe. Waruwe bintu tasobola kuza hafi. Namala na tugamba hafi. Ngabali na ye na mugamba. Nginda kusoka bantu bali kudda mubuto kukwe. Bakwa agare. Kati chobe lieline kubo liyasa ze woko ze sakuleta vya wanikiu. Choba abulide muganda wenjiri yo kusonyiwa na mugamba byona byona bimba ekinje mide kiri kimu ntegedde goli falinga ko yo hafite wali mulala kakati entalo za chobe nga tuzitadde kubali Sophie zo kuchara Sophie alina amawulire galese gali so important gali so touching Sophie yalese amawulire go kubika ngabikirani aleni nganabadde bwe yafa bananga abantu wano wabadde wakulu nenga tanaba kumubikira wali were ebisosewo yebanange ense twemalizamu bwerere ngenda kwogera ku bintu bibiri ekisooka eno episode nsaba tujiwulirize ekisooka bila kyengendo sooka okwogerako ze kwe kufa kwa nabadda okufa kwa nabadda kulimu ebintu ebitategerekeka fenna tetunaba kutegeera abakola bakolerani abatuga nabadda wabula ono atunyonyola atugamba nabadda nakomo mulaba nga akola wakimera bwa house galo bwa yaya wabula ate ne Sophie olumugambye nti yali akola bwa yaya n'agamba it can't be tekisoboka nabadda waffe gwe tumanyi tasobola kubanga yakola bwa yaya nga abasennyo bei kakati chobe na biono chobe na adu chobe isa buganda we bobo ze mkunde tada wadoba kazi boba nete gei nse tompabu kasasino wow tompabu muke nima ne chobe apakuka chofala majona bagambie tuyigoku uliriza ngato nakola decision iyo na soko ulirize omutonzi wafe ya asara we mutonzi waffe ya asala wembeera nti kino kibe oba tekibeera kakati ono baamunnyonnyodde enfa ya nabadda naye bannange amazima gagakawa gali nti enfa ya nabadda yalese ebibuuzo kakati wano aleni agamba tulumye kimera tutya kimera okutukyanga bwatyo kimera tukola byonna bye yatukola naffe tulina omwesasuza naye awulire bwe kiruma hafi abane hafi mwagala gundi agamba Sophie nze kimera yangamba mazima kati sina nsonga Sophie wegendereze bandi kukoze sensobi wabula tekyasagala welabire nti mu byonna byonna aleni abyogedde naye atatayogedde mulimu kigwe yali awadde gundi okukola tugambe nti gwe gwamusa oba nedda kati nno wano wetugenda tuli mu 24
kafilm kabaita 24 baba kale wakatuka tandi sokalaba kugambe tukalaba kati mabega na mumaso lwachi lwansonge ebintu bitandiso okubanga bitabuka akafilm kati tuvuga speed tuvuga rukwa kwayo ono mukutula nasirikirire nyenyenyenyo naddamu naayita munywanyi chava mugamba na ye okimanyi kimeralabika ye yase nabada munne namubuuza atya yamusatia okakasotia ekigambo nga kinene namutandikako nabada kino yali akola wakimera bwe mbigatagata kiraga bwatu nti nabada yatiddwa kimera kimera ye yase nabada lwaki mbu alabika yandibwa kubanga ina byategedde bla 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 kati kwe kutunokolera yo point je tubadde tubusa amaaso eriwa ya nabada ona na ya kirumiza ntibwe yali awa nabada omulimu nabada na ye namugamba nange nina ensonga zange ezande etawano tolowooza nti najja buzi ono namugamba oba hafi nti nedda kati conflict nezitandika okujja baka yana banonze kimera mumanyi obunagamba gweto mumanyi kati olutalo kati bano batandise okubanga beekuba bonna nga n'ensonga tennagguka kakati ono tekyamumalidde aleni kwe kwestula najje wa muganda we amubuuze mukwano go yali akola mulimu ki nti namumanyira mu byennyanja nti mu byennyanja yavaayo dda naawe nga tanabana kukwana ani gundi kakati kyokate obujjukira kazooba atatugamba teyete yamanya akona ku kimera nga ali mu byennyanja kuba kazooba ali mu byennyanja ekyokubiri kakati who is fooling who obo mfuna bulungi choba atunyonyode relationship ye ne kimera nga atetelina wegattira kati kino nenkigatta ngaze kyovola bachobe ayisa mu kimera gali wafunide opportunity kati nno fidi mwetandi sakati tuta nakugamba season 2 wetu se egenda tuko yo mutwe bobo mutwe gwo mutono bobo mutwe gwo munafunga kuye ebintu egutasobola kwetika mukwano gwange kati uliriza va mukulise ebijanjale empiso ka film kavudde kunyanjula na ale ni atabuse ale ni yalumiriza agamba kimerono yani bo kubanga ye yanyize nabada era ale ni akonkurudinza agamba kimera gwe wase nabada kuba omulimu gwokola tegumanyikiddwa kati nno wano kankuleetera ate akalala nkugamba nti ekyeggulo kitumye kuba naffe abaswahili rusaniya kigenda kuba kikutuukako ate nga kisava ate nga kisava nnyonnyini ddala ddala mu kibuga ekyokuddamu kiri kimu Swahili Lusaniya be balina ebyokuddamu bino ebirala byonna byesonyiwe bannange gye wali ebigundi byebyo bireke ekyokuddamu kiri kimu Swahili Lusaniya yembozi eri wakati mu kibuga nga nno tuli Buziga opposite Shero ituukawo Aroha Beauty Center ne bw'otuukawo wennyini nobagamba banne musaba kundagirako awali Aroha Beauty Center ku Swahili kwennyininyini kuliko ne parking emmotoka bajja gikuoleza mmenya kindekeki wetuukireyo olabe byenkugamba Swahili Lusaniya ati yoddo ate towakana Sharuwa olina okuntwala ndye ku Lusaniya Sharuwa Lusaniya hashguridi Lusaniya tusinkane mu kalala ate kankomeo kati ninyo.